Okuva President Museveni yateeka omukono ku tteeka ly'omukwano gw'ebikukujju, abazungu baze batiisatiisa nga bagenda okuyimiriza obuyambi babadde bawa Uganda singa abadde bakyusezzaamu. Kyokka bo ababaka ba Paalamenti abava mu bitundu by'e Bunyoro nga bakulembeddwa omubaka wa Kamwenge North David Muhumuza, Musana Eric Achale wa Buyaga East, Kazini Francis wa Buhanguzi County bagumiza bannayuganda ng'eggwanga lino bwe lisobola okweyimirizaawo newankubadde abazungu abagayibwa obuyambi bana babutuggyeeko. Hati jo na kuhura na popo na wewe arabia mungu siaga na waikilize baze ba gate abantu abaye abenkureje hizo kwa government tunekizibu cho kuruhananga na basenja sente bakazi sarabu za kutua karoni sobozi kwa mkuru mwenoitu mumuza ngira gambile no ukiandiwe yengu wa roha bantu abandi abataka kengere ngo oli ruhanga mali kandi tibaine nsonga bwaki baine kuikala yo baka gama nkwa ngosozi akogambe busaho nsonga yona. Bano okwogera bino basinzidde mu lukungana lw'enzikiriza y'obumu ngene kulembera omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka olubadde ku kyalona kyeyise ku ggombolola y'Ekyetume munisipa y'e Mukono ng'abaka bano baseyo obusobozi Bisaka okusabira eggwanga lino okulaba ng'emize ng'ebisiyaga biggwaawo. Owobusobozi Bisaka yebaza President Museveni olw'okuleeta emirembe mu ggwanga era n'asaba abantu okugikuuma nga tebenyiga mbikola ng'ebyokwekalakaasa, obubbi, obuli bw'enguzi n'ebirala. Omuntu ow'ekitiibwa ennyo wano mu ggwanga ye President Yoweri Kaguta Museveni, lwaki tumwebaza kubanga yaleeta emirembe wano Uganda okwamulizkuyita peace ne tusobola okukola emirimu kubanga peace emirembe kitegeeza enkulaakulana. Bisaka era asiye abantu okwetta n'enteekateeka za gavumenti wenna we ziri basobole okwekulaakulanya gyonna egireeta enkulaakulana mu maka, emirimu gy'ebitongole, okuteekawo amakolero, okuteekawo ne agriculture by'obuliisa n'obulimi n'enkulaakulana zonna. Ku mukolo guno gwetabiddwako abantu abasukka mu bisatu nga ne bavudde mu nzikiriza ez'enjawulo. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.